Ate mwatunga jeno yoweri tibabura Museveni achawele nemba no kubanga ate bamunonyereza ko ku nsonga za human rights violation abaka chiko aka European United Nations Union. Ate mwatuchadachi mumbere yo bavude yo nebongera omusa kuninga ku nsonga zo kubanga ate waliwo ekiteeso ate mwatuchibagala okutusa ngate omukulembeze ayinotwale gwanga erya Uganda bamulonda era mu parliamenti ku PROJOURN media nti mwatu gweyo najo sinzira okubanga kumukutu kuli tugamba ekintu kimu video soka nga nojilikinga ate wobomaze no subscribing gwe omupya ate netweyongera yo Jordan, Qatar, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda ne Burundi kotade nabali mu ddungu wano e Dubai tubagamba ati ate mwato chemu kolacha manyi nyo okubanga ensonga muzikuwa saganya ate kumukutu ogwa PROJOURN media iranga mwato obuta kuluisa chadachi akachiko ka United Nations Human Rights Commission imbu kambwe obwe chitalo kongede okuteka tibwabula kuninga na babaka esawa zino abateka teka okubako ekiteeso kina muzisa chibali basirisa na inga ate mwato bagala ochizu kusa bagalo kizukusa kitandike okutambula mbantu ngate parliamenti bweyino kulonda omukulembeze agenda ofuge gwange lya Uganda mu 2026 kino kyaddirira okubako omubake omu wa NRM yavayo ate mwatumulu watu na leta ensonge yonagamba ensonge tujetunulire okubanga ngafa ababaka bebalonda na dala mu constituencies affairs enja ulo okubanga ate mwatufe abachikirira abantu baffe engeri jichiri nti baba batutekamu obwesige ate tubachikirire mu parliamenti tulonde omukulembeze oweggwanga lino erya Uganda bino byonna abakulu babyogera olw'okuba ate mwatu bakimanyi NRM yasingamo numbers empitirivu ate mu parliamenti era ye bashuwaddiru nti ate abawagenda okuddako abatibuhabula oba mutabani we Muhoozi Kainerugaba kasita kitaawe abeera nga teyeesimbyewo akakiiko aka European Union United Nations Commission oba Human Rights Commission kwe kuva ne kagamba mwe muli muzanyo tugenda basimbire kuli ate mwatu namwe mu kiwuli ekiteeso ekyo mukizikize ngate mwatu obudde bukyali bonna aba planning okireeta mugezeeko kubanga mukizikiza bwe bityo bwe byatandika ate n'okugikwatako oli yalinga asaga kukakana ate mwatu bakikomezaawo ate ne kifuuka ensonga mu ggwanga likinga commentinga era subscribing ku PROJOURN media.